Amina. Yes. Banange nze gendi. Nyimba mu kanisa, nyimba mu mbaga, nyimba mu kwanjula. Ebulaya yonna ngenda misiku wange bamulina. Wano we mumanyi nti tuba tubuze because temulaba shows. Naye abantu batulaba. Because like tewaliwo shows zigenda mu maaso nga tuwuli apenda kibukali wano. Kati omuntu n'agamba banange ndoozo ya agudde. Naye we are still on what? On board. Tunoonya Katonda, tusaba, tusiba, tunoonya nyimba ezeveri Katonda okusumula obulamu bw'abantu. Ekitegeeza gye tuli. Abagudde baba tebanyirira. Omusanga bambi yagwa n'omusanga nga bambi akulula sapatu erimu ekituli. Naye tutambula ne Yesu, ne Yesu atatukoze bubi, atukoze bulungi. Ogenze n'ogamba abagudde. Mukkiriza nti n'abayimbi bagwa. Waliwo akimbuuziza nti oba mulinga abaagwa. Tetugwangako. Abalokole batulaba, abatugula mu mikolo batulaba. The reason why bakyogera ekyo kubanga tebawulira shows zigenda maaso. Naye kati, for example, recently nalina show mu Sheraton. Yajja nejjuza bweti. Because like never juandika kone mobokede. Atenga sajiranga na ku radio, sajiranga ku TV. Nagenda nga mpita mikwano jange bembanya abagala music. Neba gamba banabwe, neba jja. You know like, je tuli, tuchali kumpagala, tuchakola, tira tuja kubeerawo. Kipya kye kiba kunganyiza olwaleero. Ekitukunganyiza olwaleero, kya Gospel Legendary Show. Egenda okubeerawo nga bbiri, olunaku lwa mukaaga. Twetegese okuwa abantu baffe ennyimba zaffe enkadde, ennyimba zaffe ze bamanyi ezize ziri owe emitima gyabwe nga mutima gwange guma togwamu manyi. Owulira abantu nga bawa obujulizi nali mpita mu mbeera ne mpulira olwo oluyimba ne lunzija mu mbeera nga mukama wange gwe luyimba lwange mpulidde bangi nnyo abagamba. Nze nalokokera ku luno oluyimba nga munene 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 mukama ennyimba ez'okusinza Katonda omwaka guggwako. Abantu bajje tusinze Katonda tumwebaze olw'ebyo byakoze eki byakoze. So nga bbiri tugenda kubanga tuli ku Imperial Royal. Fenna abayimbi bemulabyeko n'abala tebaliwo bali mu practices. So tutegese mu maanyi tubeetaaga mujje mu maanyi. Abasumba bonna from different churches sigenda kunokola pastani n'ekyenjagala. Mugambe ndiga zijje bajje bawagire ekintu kyaffe kyeyongere maaso. Bulwe mutuula ne mbeera nga temutuwagidde. Like mujja kulaba era abantu nga bagamba abano nga tetubalaba naye bwe muwagira kituwa amaanyi okweyongerayo every year. Okay. Because like. Okay. Kiki ekiba inspiring of taking eno move oba okola sheno? House of Music yaze on board okulaba nga tukomyawo music omukadde abayimbi abakadde okuyimba ezo ennyimba eziryowo emitima gy'abantu. Okubanga every year tegekayo ekintu ekyekikadde ky'abantu abedda abajja abatandikawo gospel music abatandika okuyimba ennyimba ez'eddiini. Okubanga you know like kitambula every year. Kati kuguno waliwo eyangambye oba mwakopye bali abayimbye mu kikadde namwe ne mukiteekawo. Lwaki kikwataganya olunaku olwaleero? Munange byonna bikadde. Nedda munange kyesanze bwesanzi nga dates zikwataganye nga bbiri nga bbiri. Simanyi nakyo kiriyo nga bbiri. I'm not sure. Yes. Kyakwataganye bukwataganyi naye nga ffe kibaddemu program all along okubanga tukikola. Inse ne Betty Namaganda, Joseph Segawa, Robert Senyonga, Carol Buduwiki, abayimbi bangi. They are many best asawa kumalayo wano. Yes. Oyo naye legend ali yabulira omwana nga enkiri n'akola ki? N'alokoka Gloria yali 8 years ife nga tumanyi tubeera n'omwana mulokole mu nnyumba. Pastor Bugembe olwabulira enjiri era ye musumba we. N'abuulira enjiri n'akola ki? N'alokoka atayagala nnyo music we. Nange njagala nnyo music wa Pastor Bugembe. Kale ffe twasooka ne bajja ne nabo ba legend ali kubanga balina be bayimbidde. Generation yaabwe ng'ezzeekula ebalaba. Okitegeera? Ndowooza nabo nandi batwalidde mu gurupu ya ba legendary kubanga balina abali mu 20 years nga bakulidde ku music waabwe. Okay. Yes. Abaana abato abaliwo kati ani gw'olaba aliko mu gospel n'ogamba omwana ono mu watching out for him ola. Nah, kibuuzo ekyo si kizibu. Otolina gw'olaba n'ogamba gospel ono omwana natuuka ku mwoyo. Mu baana abaliwo. Oba mbayimbi abaliwo aba gospel. Abaliwo aba gospel. Waliwo Justin Nabosa. Ayimba oli Katonda. Nabalala banji webali. Sijia bano kulayo manya. Mubasajja baani.
na uli de Titus nes na kuli akale music we nenga we bali abana abayimba Levixon yom mani Levixon ayimba bulonji enyabu Okay. Gospel fraternity ogiraba we sawa zino bagamba yasebengerera ddala secular music ya taking over hekisoboka Jukira nawe kenyine nyine osogamba akayimba ko kali owo moyo gwange mbizibu tosola kugenda no perango limu mbere mbino teka mu akayimba nga nywamu abagenda babbi oja kunonya mutima gwange guma ononya kali akaliko moyo wa katondo kuli owo moyo so katoina wo gambira nti gospel music yagwa okay yes nti oba awambiddwa ate kati tuze na mutima musurviving amutya abayimba gospel abayimbi ba gospel katonda atulabirira golaba ndi musiufu kijjawo enjogere yabali abagamba churches business nze sirimu church sirimu sumba anti church naye nsumbira mu nyimba nyimba abantu nebasumbibwa emyoyo gyabwe nebaba sasula teriansa sula eggulu lye linsasula gospel music tali mu sento balimu talimu kati mubeerawo mutya mwaba talimu Katonda atugabirira. Nitu recording nyimba nezuliyo we mitima gy'abantu. Siso aganti ndi celebrity nti chechi ndi semeri. No. Katonda angabirira. Bwe mukola concert se baba sasula. Aba tusasula. Naye nga size sente zigagawa z'omuntu nti mugagga wuyo muyimbi. Nti no like azije mu kuyimba. Katonda atusasula, Katonda sasula abaweereza be. So Katonda atusasula. Wandi tusanze you know like tuliyao fena tugamba tuli ba legendary naye nga tukuna kuwaza naye kati omuntu walaba nti na ma legendary agamba mama I want to be like her because of lamb wange okay comparing lo contrasting the between gospel and secular chiruwe chisinga kuchinacho gwe bobo laba mubwagizi mu bantu munsi mu bizibu kibye musange ebitali eri oba olaba bidunji kibye muina ebitali eri oba bali baba kirako bilwa belu abali Abasechula. You know, like, nze nenyu miriza mchange. Katonda ya ntonda angani na kuyimba nyimba, ezili we mitima gy'abantu. Katibuli we mamba wana iye, nze gamba gospel ya singa. Gospel ya singa. Katichiringa wonozala baby wo. Baby wo ya singa abana bonna munsi. Nze gospel ya singa. Okay. Era gospel. Kubanga nyimbi de katonda okuva obuto bwange, abana bange bonna basomye. In good schools. Okay. Magamba mufuna sente nete mwagala kukiriza. Mukama oba abagabirira nga bogambye obaki. Nze Katonda angabirira. Wola bantu nulyanga Katonda gwatafaako. Katonda angabirira era saakyegaana. Kyekinyimbisa ne ngamba imirirawo imbe mpaka kawungezi ngo yimbira abantu babiri awo stand there and sing and testify that God is good. Okay. Yes. Walolo sikisobola era ekyo kive sisobola kikola Katonda yandokola okuweereza okulyowa emitima gy'abantu sina lunaku nalamula nyisobola kulowooza agenda kuyimba luyimba ate nyimbe akayimba akataliiyo muyimba mubivulu oba mukuba emikolo tugambye mubikola nze nyimba ku mbaga nze abantu bangula okay. Abasiraamu bangula abasiraamu abakatuliki bangula abakristaayo bangula abalokole bangula bonna bangula kubanga bwentuuka wali sigenda kuvama nti bannange nvumirira abantu ekindese kuwanjiri yange eri abantu okay. Yes. Baby Gloria ali atya Baby Gloria mulungi maama owulira otya atuuse wakati stage gyali mwekuisa etya mbulamu kati bulungi because mukuziza bulungi mubulira ekibi ekiva mu kintu ekimu n'ekirungi ekiva mu kintu ekimu so she knows the truth waberanga agowinze astray abago winze astrenga yeye kaeka ne mubulira amazima that's why tomulide ku scandals era nkyasabazilemo okujja obadde ngoto omukuzizo otya nga mwena muli mu celebrity life mwana muto muwala mutanyirira oli celeb na iselebe biki byoyisemo ebizibu byempisemo nga waliwo abantu abalina obujja abagala okupulinga down batandika omwogerako nga ali 7 years nga no nga ali mu P7 nga ali ndozo 12 years Gloria ali Lubuto. Okay. Bwe bamala nti ate mama we yamutute mu America na alujja mweranga nze ne sente zitwala omwana mu America jemo Lubuto.
okitegeera kata ate bwe baamala you know like those challenges zaaliwo zaali nnene naye Katonda yazirwana n'azijja ate kati bennyini be beyogera mbu the only virgin we have in Kampala kuga you know n'ogamba abantu batabufu abantu balina bw'obasanga bawandiika ku Facebook and abantu balina stress akeera ku makya n'akulaba ng'onyumye olw'ensonga tayagadde bw'onyumye n'agamba mulabe nno ina yamba dogutete igwa papo gonda tegwanyumya alikuli atulekanira because I in a stress a stress abantu bamanyi jiwa Katonda bajimanyi jimalira kuba nabwe naga mulabe nebise ebinene nenge liso lyo dunji n'olwenzo nga ina akaso katiniwe kati ayagala alivume buli muntu ndo zatunulenga buli abana amaaso amanene mabi okitegeera nenga walu asinge liso nge liyo bulunji bwekito bwe kiri abantu balina stress Yebyo byo kye kizibu kyokati wasanga ng'okuza omwana kyakuluma nnyo Gloria omwogerako nti ali lubuto kyannuma tuli bazadde omwana wange okumwogerako nti ali lubuto ate nga talulina ne bagamba nti yali nnyonyi n'embuza dokitaali woye yaluggyamu mu America era lyali ddwaliro ki nga tebalirina naye ne ngamba sijja genda mawulire tewandabako mawulire nga ngamba bannange nagaa sijja kuwoza kankigambe mukama nagenda ku prayer mountain ne nfukamira ne mugamba mukama owulidde bye bawaayiriza Katonda n'alwana olutalo lwe n'alumaliriza kati tebikyaliwo omuntu abyogera aba alina obujja era abeera alina obujja nga ayagala pulinga down olwo omuntu atagenda akeera ku makya afuuke gwe agamba ye n'atuukayo ddi kamupulinge down kamulinyirire biki byayisemu ebyokusomooza mu bulamu bwe ng'oggyeeko ekyo naawe n'okikwatako nga maama tewali Gloria Ali signed in different campaigns. Bamu Sasula, Gloria, ambassador wa Victoria University, wa Rose for Moon, wa Moviti, you know, like Akola Gundi influencing Coca-Cola, Oreiz Bichi. She's paid well. She's okay. See, I'm not going to spend in Zeko cent. Yes, spending ako. Now, when I was going to come. Ampako. Zaba mpaddeko when Bamu Saba. Njagala enjoying. Right now, teenager. Gwawuddeyo kasikando konna era nsabira maama wange kaleme kubeerayo bantu bamwogerera bingi nnyo gwe buzima ebyolubuto obyogedde nga naye baalyoka ne babyogera bimukuumye nnyo yeegendereza tamala gatuulatuula baalyoka ne babyogera baba butabyogera osanga yandibadde kati yeegendereza ayagala abasurprising ng'amaliriza olugendo lwa single life okusoma nga talina we yeyonoonye yes kubanga abalala baatuna ne bagamba mukuliza mu limelight tagenda kusoboka naye waali ate akyaliwo abamu bawogera ku accent yenti eri bulala nnyo bannange Katonda amusomeseza mu masomero amalungi tukimwebaliza mukama kyegamba nti Katonda ansasudde abaana basomye mu masomero amalungi si lwakuba nti nnina bingi n'ekibadde kisa kya Katonda kati bw'ayogera ka accent baleka omwana nga akogere kati nze nakule waffe nga tuli banaku nga tetulya muceere nga maama wagufumbaga gwe gusembayo okugabibwa ne kati abaana bagufumba wali ne bagufumbanga mungi leka tulya omuceere nakula nze sambala ngatto nga nzija wali mukajjamu owino ng'ekigere kiringiza bwe mba nkoona akakondo nga kanonde kankakoone kakondo kange mami kikyosaba baby Gloria nga maama era kikyoyagala akolere Gloria ngakulaba mu kamera kutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu okuswaza bonna abatunudde bagamba Gloria tumulinze ku kigwa ekinene abalinze okubaka wansi balinde nga tebalengera ki kye bagenda kubaka kyemwetaaza kyokka terigenda muvaako that is her trade name ye baby Gloria ate baby Gloria yali omu yeka mu Uganda kati wona omuyita Gloria omuntu ajja tegerani gw'ogamba ye baby Gloria ne wogenda kupejeze kuliko baby Gloria music yes maama akatalekeka nkwagala nnyo era abalala mbayita bambi mbalinze ku Saturday gwe tuuka mwendo funa akafaako omulembe jangu ogule tiketi Gloria waali bafidde ze ngozi tukweka tozitugamba tuzeya ku social media anti nanga nsonza akasente nga kamala you know like abantu bemba mpiseeko abatono you know ne nkakola ka birthday kati ate nnaku zino nakola ya 20 years ojjukire yali ku Google Rover kati si kyakola akuze hazeekolere naye yeteke mu sente okay. Yes. Yanza nyo mami kale maama